Atumatu ye omukulu Ssegirinya Muhammadi avuddeyo ne yekubira enduulu mu maziga ag'ekitalo n'agamba nti ekitufu kiri nti banditadde passport yange atumatu nefuluma eggwanga erya Uganda nengenda nfuna obujanjabi olw'embeera gye ndimu balina empiso ze bankubaiza omutawana omwereere empiso ezanteetako ebitulututu ebirogologo n'agamba nti skini yange yonna egenda fa bolirucha ebintu byeyongera okutabuka nagamba nti abadde asaba bamuwe passport ye atuma tu ayolekere ebweru asobola kubanga afuna obujanjabi obuna mumalira dala dala kusobola kubanga atereera naye ate basaba passport nabo bandibanga ate mwatu bino tebabiwulira era nga balagira dala nti omukulu ono Ssegirinya Muhammadi siba kujimuwa yadde yavuddeyo ate mwatu nakuba enduulu na akaba olw'embeera essaawa zino mwatu jayitamu kigambibwa okuba nti omukulu ono ayina skin infections ze yafuna wali mu kkomera era ng'asaba ate kkooti ebirizinge passport ze asobole okugendako e Nairobi Kenya for better treatment era nga Kawempe North omubaka ono Muhammad Ssegirinya yavuddeyo n'alagane ku bantu paati zino naye ate yazzeemu okuzibalaga ng'ate mwatu buli lukya biskin rushes byeyongera yadde abamu bagufudde omuzannyo omwabadde omukyala Badi Black yavuddeyo n'agamba nti Ssegirinya ave mu kulimba abantu ekyo kirwadde kya siriimu agende atimotu atandike okumira ARVs kisipi yeyamukubye okusinziira ku Badi Black bwati bwe yayogedde naye nga ye Ssegirinya agamba balina empiso ze bamukuba okusobola okufuna ebirwadde modula ebyo ku skin ye naye nga PROJOURN Media tulinze tulabe ekinava saidi zeyo na inga gwe omupia subscribing ya tulabe kiti tuwe yongira yo. Uwe na atawanizibwa majini emirimu gy'Agaana ekyeyo kikalubye saako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza eganye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa Nakinku agenda okusumulula byonna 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 ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijinni ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka woyina okubeera ng'otuuka mukubire ku namba y'essimu erizi 7798 9 1 era ng'osobola okubeera ng'omufuna ne mukutu gwo gwa WhatsApp Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa atagenda kubeera ng'akuyiwa.